Omulayo mulungi eyokumi lekugude TV kaseera ka bemizanyo Morning Sports yenze Ivan Mubiru era nga nkubuuzaako anti wasuza otya onaku lwaleero z'ennaku z'omwezi 30 omwezi tugusigazzaako onaku terukyawera kitegeeza tubuuzayo saawa busawa obuli atuyingire omwaka gwa 2021 naye embeera si ya muleme n'aka mu ggwanga abantu bagenda amasomero kubanga olwo batokomoka bafa mu ngeri emu oba endala bingi sobola okubanga tubiyitamu mu ngeri y'okubanga twegendereza nnyo era nkugamba nti oba oli awo bangi naddala abakulu mu myaka batunyumiza ebyaliwo naye lwaki batunyumiza ebyaliwo kubanga baali beegendereza nnyo okubanga oli basimatuka bakaba nga batuuka emyaka nga basobola okubanga bakunyumiza abapulezidenti bonna abaaliwo kitegeeza tusobola okubanga wera twegendeza tusobola okubanga tusimatuka mu mbeera emu ew'endala bagamba cowards live longer. Nga tuvuddeyo kokkeeyo kibi nnyonnyonnyo naddala mu sports fraternity onaku olwaleero kyabadde kibi nnyonnyo kiro nga tulinamu ssaawa za kafiyu baakuye mukulu Mando Zebra Ssenyange omukulu w'ebikonde Nakinku eyaliko kapteeni wa ttiimu Uganda mwaka gwa 2011 wali eri mu kibuga Maputo mu ggwanga lya Zambia emanyange ya Mozambique mu All African Games yasobola okubanga oli awo ekyo kyonaku olwalo akuwa amasasi n'afiirawo era yetwogera kati omulamba gwe bagutadde wali eri Mulago Hospital kulanga bagukolako otopse bakaba butya amasasi ameka gamukubye yafudde atya abaga mukubide saidi ki ebintu ebifaananakuwa ebityo naye nga Zebra Mando Ssenyange ye kati zembuyaga ezikaze engoye kibi nnyonnyonnyo eri omuzannyo gw'ebikonde kibi nnyonnyonnyo eri bannabyamizannyo bonna bonna okutwaliza wamu kubanga Zebra Mando abadde icon naddala mu mbeera ebyemizannyo ajjukira nti abadde n'omulimu aleri ku UBF oba Uganda Boxing Federation era nga y'omu ku coordinator wa General Duties era nga abadde akola emirimu gyonna egikwatagana waleri ku UBF ekitongole ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde myaka 39 egy'obukulu alese omukyala Mase Ssenyange akosa n'omwana omuto Isaac Ssenyange Junior kibi nnyonnyonnyo okulanga obuli avudde mu bulamu bw'ensi naye nga omunamawulire wali Koli TV Kalyango yabaddewo ku sini era yemukwa abasasanyiza amawulire gano okusooka nga wawesondoze ssaawa nga 2 wasooka bamukuba amasasi netasobola kubanga ovaayo mangu aga amasasi ogawudde oveeyo odduke olabe kikigenda maaso osooka noleka nebisooka nebizikira zikira mwana nozija nolaba bute ebisodo okubanga bitambula naye nga babadde wali eri ku saidi zo ekifuba kiyita Aden Service Park kumpi naawo amaka ge we gabadde alaba mulumbye maka ge bamusindiza amasasi anava mu bulamu bw'ensono Zebra Ssenyange mu All African Games ez'omulundi ogw'okkumi gambyeko wali mu kibuga Maputo mu ggwanga lya Mozambique yaliyo yatulipresentinga bulungi nnyo era mu amateur level emyaka yasobola okubanga malayimu emyaka 15 mirambira nasobola okubanga lwane nanda 10-95 nasobola okubanga oboli aluzingako yasobola okubanga wangula enwana 10-95 n'aluzingako enwana 19 zokka zokka kitegeeza nti yalwana enwana zirako ddala mu nteekateeka za amateur boxing wabula mu senior boxing oba professional boxing yasobola okubanga ajja natandikira ali mu ggwanga erya Kenya bwe yakuba munakenya mu 2012 amanyiddwa nga Omote Amote yasobola okubanga oboli awo mu Wutula abantu bwe yatandikira ebikonde ebya profession era nga n'abalala bazannyeko nabo babanabana Badru Sambia n'abalala bangi nnyo basobola okubanga oboli awo amegana nabo mu muzannyo ogwa boxing naddala mutera gule gwa heavy weight mu nteekateeka z'ebikonde bino oboli awo ebya professional Zebra Ssenyange kibi nnyonnyonnyo abadde so friendly twamukyazaako wane jjuka yali Saturday Night Sports nga ttiimu eya Uganda egeragera wali eri mu mpaka eza Olympic qualifiers mu ggwanga erya Senegal yaliko wano netumukyaza bulungi nnyo abadde muntu ayo
ayogera na buli omuntu oboli yao ngasolo kwanga mufula mukwano gwe akibinyo nti oboli yao atuvude ku maso akibinyo dalachi binyo nyonyo.